Musanyufu nnyo kuba abantu bandaze omukwano, abantu bazze ate nga basanyufu. Waliwo abantu okujja ne bayingira mu kivulu kyo naye nga byebayimba tebajja byagala, bagamba katumale gagendako eyo, naye bazze nga balina energy, nga mu nyimba bazina, basanyufu. Sente bazimpadde, nange ndi ape, sijja kukulimba. Abantu baadde basanyufu nnyo, era nebaza bwebaza bantu mwenna mwenna, muli omu eyatuddeko, yatuula najja ayerekereza obudde bwe. Bannange, mwebale nnyo byonna bye mwakoze. Saalongo Siraje ne mutamuswaza, kubanga abamu baali bagamba Lugogo yepanse, lwaki tagenda ku Freedom City? Nga sijja genda mu Freedom City, nze nina kukuba Lugogo. Abawagizi bange betaaga kubeera mu kafo kaki ka Cricket Oval kakatono ako kefe ketwafunzeemu nabo. Tozabalabye ekyabaddeyo? Yakulidde oba gwe yagiriddewo? Cricket Oval golaba ki kiri ekyabadde e Lugogo, n'omwana omuto kyalabirako ddala ddala ddala. Abantu bandaze omukwano. Saalongo Siraje nali sikisuubira nange, neŋŋamba oba nina abawagizi bange bameka? Omanyi abawagizi oba tobamanyi bawagizi b'olina? Oyita buyisire, okera bukeezi oyita abawagizi bo, music gw'oyimba. Nze music gwenyimba, nagamba music wange abuulirira, music mulungi, music teyesittaza. Era walabye abantu ababaddemu babuvunanyizibwa, abakyala, abakakyala bakulu, bataata bakulu, banyinaze bange abakulu. Gegamba kyabadde wali akunyumirwa. Eh. Otugamba Lugogo ogenda gifuula akagogo, mu ndabayo yafuuse akagogo. Era nagifudde kagogo, kubanga ku bantu ababadde e Lugogo, Lugogo nagifudde Lugogo kagogo, kubanga golaba obadde olinawo oyisa ekigere, olaba abantu wedda baagala okujja okunfuuwako wano maaso. Soka otunule, soka olabe, soka olabe ku view ya Lugogo bwe yabadde. Soka oteekeyo view ya Lugogo olabe. Nze mbasuubiza busuubiza kati ate muli mwaka, era omwaka ogujja, era omugwomukaaga, era ngenda kuba Lugogo awo. Nze abawagizi bange ngenda babanga muli mwaka tusanyukire nga Lugogo ekifo ekyatteeka ni muli mugwomukaaga, muli mugwomukaaga ng'ennaku z'omwezi 14. Nze nyala kiteekawo nga 14, ye egenda kubeeranga gundi ya Saalongo Siraje, aba alina kuba Lugogo. Eh. Mu bufunze oyagala balumyuse ku kalenda. Njagala balumyuse nti olwo olunaku lwa Saalongo Siraje, alina kuba Lugogo Cricket Oval. Eh, ate kati kino ekyabaddewo kyabadde kituuza, naye kati balindeko ate ekijja 2026, kubanga amaanyi ngayina, ate ekyali muvuka. Eh, 2025 awo. 2025, eh, 2025 muli woyita kati Saalongo Siraje ya trendinga, yatunda, era batakuba kayimba ka Saalongo Siraje oba toli bebi obiina byebanoonya mu basawo, obiina akasusu okayina kebanoonya mu bizigo okayina, wankulira enjala olinga atakwata mu ngoye. Bannange, Saalongo Siraje ayimba, Saalongo Siraje ayimba. Bayimba naye. Saalongo Siraje ayimba. Ate ogambye wakafudde kagogo, lwaki ogenza oba Namboole n'ogaziyaako ewaneneko? Anti abawagizi bange njala bamanyiire nti muli mwaka bamanyire ekintu, kuba bwe naabeera ntala butazi bajja gamba otalina wanywerera. Bamiti muganda wange ndowooza yalabye ekyabadde e Lugogo, yagamba Saalongo tasobola kukuba Lugogo. Ndowooza yalabye abawagizi bange tibazze Lugogo. Muganda wange Lwamiti, nkwagala n'omwaka ogujja ojja. Ate ndowooza ne Lwamiti yabaddeyo, kuba namulabye, bangambye nti Lwamiti yabaddeyo ate ng'anyumira endogo ya Saalongo Siraje. Ate n'oyo muganda wange oyo, manyi nti Lwamiti oyo yakubiranga nnyo ennyumba zange. Eh, ng'akyali ku gundi ku sipaaka koona ka Nabbuto ako. Lwamiti nga yayagala nnyo Nabbuto. Saalongo Siraje, Nabbuto, Nabbuto yafuuse ekizibu e Kampala wano. Saalongo Siraje kati muyimbi ali international. Eh, Saalongo Siraje takyayogerwa bwogerwa nti Saalongo. Osobola okukera n'omwana omuto n'omubuuza Saalongo yani, ajja kugamba naalu naalu. Saalongo Siraje ali kirala nnyo kati. Kati abamu owulira Embaale bampita, Masaka bampita, kati sewo Saalongo Siraje yatunda. Bw'oba oyagala kukola ssente olina kunoonya Saalongo Siraje. Abantu abasinga babadde beebuuza ne bagamba, Saalongo Siraje bino ebivvulu oba show azikola kufunamu ssente oba ye akola bimunyumira? Singa nali nkola show zino okufunamu ssente, naalibadde mbagamba njagala kakadde kakadde okuyingira okundaba. Nabadde nyambadde bulungi, abantu abambaddeko bonna bambadde bulungi, balabika bulungi, bawunya bulungi. Kagamba ekyabadde wali kunyumirwa. Fireworks bamulabye, babakubidde fireworks yoyo, ebintu ebiteeketeeka obulungi nga bwe nabagamba mujje mulabe show enteeketeeka obulungi. Esanze wali omusajja nangamba, bannange saasobodde kutuukako, naye 50,000 gijjo genda onywemu ogogole eddoboozi. Kati abantu bwe batyo ne baba nga basanyuse, banyumiddwa bambi. Ani yakoze ku byambalo by'owayambadde? Byabaddemu ssente mmeka? Ebyambalo ebyo sigira kubyogerako nga sinamalayo show zange, kubanga Abantu abamu bajja kugenda bayinza omugamba tomwambaza bulungi. Manyi abantu abamu tebaagaliza. Ebivvulu bino eno ngeri gyeweteekera shows osuubira ozitwalako ebweru w'eggwanga? Nkutidde nze gwolaba, nkugambye ogw'omusanvu, ogw'omusanvu ŋŋenda kufulumamuko.